Kitu chenna kakasa kitweta agakola nyo kuchachivinga bakita kufa ukufata kweta agakubanga okola nyo ntengabo bwe bakenyo ja kulemira okutuuka kufa obanga bo boli musimu twali ayinza kuona kufa so kusonyi wa chindi chikuru nyo abali wanona abatulaba ku mikutwe njawulo tamara asobola okubanga yakunyiza nawe jukiranga ati wanyiza abalala abagezi bagamba nti bw'okola bwoti nosonga mwami kanala kati zinenya zikoma wero lumulu okalu eru lieri ate walumulu nene nyo lukumiriza chana chisajie yewe kumiriza so tusonywe abana tubayise bulungi abana tubagali ubanga dala tumisinze tamale kati ata abana tubelenga tubasembeza ate tumuyigire ke bintu bingi tamale abadde loyo abantu abalinga tamale kizibu okusubwa eggulu abantu abasubwa eggulu be bantu abalimba bannanfusi takwagala ate n'ateeka otunnyo kungulu amannyo gafuna eddagala buli kaseera abantu bagasenya takwagala munaaka n'ateeka amanyo naye ng'akulengerera eringonya era kize kati bw'oba otuba neetuse nsi okulaba nga wabula tamale tasobola kukwaniriza nga takwagala ate nekyatakwagalira akikubuulira era bye bimunze ku byembadde mwagalira ate era bw'aba akwagala akwagalira ddala ne bw'asanga nga mulwana amala kukuba n'abuuza naye tubadde tukubira oli tumukubidde ki so taata tweyanzize nnyo tweyanzeeke ffe bannamasaka tuli bakozi era bwe tulwana n'otuuka ku nnamba emu nuba ng'osobola omukwatako omugalo ate tuba situmazeeyo so tamale izanaachiva asobodde okutambula ne pulezidenti mu nnyonyi y'emu ndowooza visa tasobola kuzibala tetulina bingi bye twetaaga kati abalwanuffe tusoomoozebwa onoosobola okutuuka ku buwanguzi tamale bw'atuuseeko emyaka nkaaga emyaka si kyekikulu naye bw'abadde waatuuse ku ki abantu batuuka naye ku kikumi nga tewali abage bamumanyi naye ku nkaaga tamale akimeekinze n'abaana be abamanyisiza era bajja kutambuliranga ku linnya lye nze webale nnyo mbadde nfolowinga era yatuula nanyumizaamu nze yamujja mu kyalo mwebale n'okumusipootinga nti mugezi era abadde mugezi era mu bantu abatagenda kutuuka mu gulu babagambe talanta mwagiziika atali mu bavunaani bwa kuziika talanta eyo agijere n'agikozesa maximum le so abali wano etumukubireko mungalo waliwo omwana omuwala azikubye abali wano temuziika talanta ensi ya kaakati etiisa naye mu kitabo kya Yeremiya essuula emu olunyiri olw'omusanvu Yeremiya yali ayagala okugaana okukola bye baamutuma okukola n'amugamba mukama ndi mwana muto ate kaakati nze omuto n'amugamba sirika toyogera nti ndi mwana muto kyenaakugamba nga kyonookola nga gyenaakutuma nga gyonaagendanga mu mulembe gwaffe abantu batya bannaabwe era bannaffe baafuuka ensolo naye ate bwoguma nabo batyamu sokozesa talanta yo ove mu nsi tukujjukireko ekyo nkulu ntamala ebirowoozo byabadde abiteeka nnyo mu bwino era abadde antiisa nti amanyi n'okuwandiika peegi bbiri abagendako okusomera okimanyi nti olisaakinga n'ebitagasa n'obiteeka kuli ekitabo kikole voliyumu naye nga sige magezi tamale bw'aba alina ebigambo nga bya pages ekitabo kiwedde era agenda kifulumya so nsaba tunoonye n'ebitabo bya mukulu tamale tubisobe ajja kusigala ng'ayogera omuntu awandiise tafa omuntu awandiise omuntu alikodinze ayimbye tafa kyemmanyi tamala ezo balina voliyumu ng'ebikumi bitaano oba lukumi so gy'abadde abipulintingira tusaba mu bikube naye mu kuziika tuguleko omuntu aguleko byaguzeeko tamala abadde muntu wa bulijjo nga teyerangirirangako nti nabbi naye abadde nabbi mu ngeri ye kubanga buli muntu asobola okubeera nabbi bw'aba ayogera ebigambo ne bituukirira so nga ekintu bwe kibaawo mujjayo akatabo kange akatabo voliyumu 17 kenawandiika emyaka 9 egiyise n'atula ku tivi n'akabasomera awandiika kazibe peegi 2
So ayinebye tumuyigira ko bingi bofuna idea jiwandike. Bojiwandika abalala baji implementing na otukirize ko kyo tukiriza. So tugenda kuyimira ne family. Tugenda kubanga tubasabira. Tugenda kubanga tubasabira. Abana nagenda ko graduation ya abana bamanyi nange bamanyi. Ate we tuli wanguwa kumanya solusa abana olusi batulema okunoonya bavubuka nnyo naye abavubuka abaana bataamale n'abaana bafe abalala bali wa munoonye nnyo abantu abakulu bemwenkana nabo tebazimba ng'abantu bakulu era ebigambo by'abantu abakulu ab'omulembe guno n'abatulaba namwe mwena abalikodia ebigambo by'abantu abakulu mubitwale nga bikulu kubanga nabo bakulu by'oyitamu babiyiseemu ngenda kubanga pulidenti gavumenti ebintu ebikozeeko ebisinga obungi naye ate kyemmanyi ebisinga emirala naffe tusobola okubikwasaganya ngaabo munyamaso ndeeseyo miliyoni emu genjagala okuwa namwandu ebyetaagisaako abeere nga abikwasaganya mpolampola n'obubaka obwo mukama abankuumire tuwangaale tufune okusomozebwa nti woliva mu nsi balikuŋŋaana bajja kwenyiga fuba okolagane n'abantu musuulire eddala eŋŋombe egamba titombuulira bantu abantu bantamaana tusaagalira ddala eyo ŋŋombe onfu nnyo abatume bonna nga byeimamu kasozi wano sensi okulaba bannabbi ne yesu kristo baakuŋŋaanya abantu naye katonda akyetaaga abantu kati gwani ateetaaga bantu kubanga bino byetuyiya byonna ka sayansi katono katonda asobola okusinzira waggulu awo buli muntu n'awulira nakati olwaleero wokuna njagala kino abakigondera nebakigondera abakikyawa nebakikyawa naye katonda era alondayo abantu era ndi omu ku bannamukisa be yalonda ampiseemu ebigambo oba okkiriza oba ogaana kubira mukama engalo ez'amaanyi si abantu obeetaaga abantu bagasanga oli mulamu abantu bagasanga ofuddewo bwe tukuŋŋaana bwe tuti waliwo ekitiibwa omugenzi kyafuna n'ab'ennyumba baguma so mukama bampeera omukisa kandabe akutta ekitabo eyoono nakulabyeko n'ekiro nange waffe osubiza otuukiririzaawo kiba kigwenyi so sijja kuyambako mukama abagumye abazeemu amanyi mwimiza emikono tusabire ku famire enu katonda wa ibulayimu ne isaaka ne yakobo kitaffe gwe tuyimirira mu maaso nga tuweereza bulijjo gumya famire enu ebigambo byonna ebyogerwa mukulu Joseph Tamale takyabiwulira naye famire eno yewulira naffe tuwulira buli omu ng'ayogera naye famire eno gisiba amaanyi gigumye okufa kuno kwadda era tuwali ajja kukuwona era yengeri yokka ekutuukako mukama mu nsi tuli batambuze famire eno gigumye ekitegeere nti kino kyatugerekerwa ate era ffenna abali wano tujja genda tetumanya ali asuuka naye emyaka kikumi tewali bakyali mulamu ku ffe ffenna egiri maaso tukusaba famire eno ginyweze abaana famire yonna ginyweze babeere bumu nga kitaffe n'omwana n'omutu gwali obumu mu kristo yesu mukama ffe tusabye amiini mukama abawomusa yanziza nnyo pasita